Sembabule yemuko ebyo bitundu ebirimu abantu abeegumbulidde omuze ogw'okusaanyawo obutonde bw'ensi nga batema emiti okugikolamu amanda n'okulima mu ntobazi wadde nga ab'obuyinza bagezezzaako okubakugira naye nga buteerere. Mu mbeera eno Deo Sekamatte ng'ono mutuuze mu tawuni kanso y'e Sembabule bwe yalaba guli gutyo kwe kuvaayo n'obuyiiya obw'okukola amanda agafumba ku sigiri ng'agakola mu Kasasiro n'ekigendererwa eky'okutaasa obutonde bw'ensi n'okufunamu ensimbi eziyimirizaawo famire ye. Tusobodde okutuukako mu maka g'omukulu ono okulaba engeri gy'akolamu omulimu guno era bingi byatunyonnyodde ku nsonga eno. Okuva eri we twayodde Kasasiro ne tumuleeta ne tumutuusa wano ne tutandikirako eyo masiini n'emusa ne muleeta ne tumuzzamu eno ne mumikisinga wakati nga tutadde muteekamu obuwunga bwa muwogo obuntu buno okubanga bukwataganye wamu okufuukamu eryanda. Sekamatte alina ebyuma ebitokozesa amasannyalaze ebikola amanda gano byagula obukadde 4.5 era agamba okufulumya amanda amalungi amaanyi go ge gakweyimirira. Mu kino akozesa ebintu ebyenjawulo okuli ebisasiro, olusennyente, obuwunga, amasa g'ente n'ebintu ebirala okukolamu amanda gano. Kyokka alaze obwennyamivu eri ebiseera by'omu maaso eby'abantu abawangalye Sembabule olw'okusaanyaawo obutonde bw'ensi ng'abantu bandibulwa ekyokufumbisa kubanga emiti gyonna bagitemye bagimazeewo n'abasaba okumwegattako bakole amanda mu Kasasiro abeetoolodde bataasa ebibira. Kati ndabira ddala nga tutuuse ku bwetaavu obw'okubanga tuteekeddwa bwe kuba kuzaawo obutonde bwansi tulwane tukozese Kasasiro atwetoolodde tukolemu ebisobola okubanga biyamba okuyimiriza ekitema biti. Omwaka ogumu n'ekitundu gwamaze ng'ageesa ekintu kino ategeeza nti amanda ge tegaleeta mukka mu nju wadde okukosa obulamu bw'omuntu n'asaba abakulembeze ku disitulikiti abavunaanyizibwa ku kukuuma obutonde bw'ensi okumukwasizaako batwale emisomo gino mu masomero abaana nabo bayige enteekateeka eno. Nga wakiri tufunayo olunaku lumu ne tugenda ku masomero ne tulaga kino ekyokukola kubanga abaana bw'oweetunuulira Sembabule balunzi obusajja ebuli tusobola okubanga obusobo tuyigiriza abaana nga ne bwe bagenda eyo ewaabwe mu byalo basobola okukolamu amanda agafumba emmere. Kyokka alaze okusoomoozebwa okuliwo eri abantu abatamanyi mugaso gwa Kasasiro n'agamba nti obuzibu bw'alina kwe kufuna ebintu bino kubanga byetaaga ssente nnyingi z'atalina mu kiseera kino n'ayongera okusaba abekikwatako okuvayo bakwatire wamu naye mu mulimu guno. Kasasiro avaamu ki ekyo tebakimanyi kitegeeza si lugendo lutono okubanga ntambula nga bwe navaawo n'engenda e Mateete n'enfuna lunaku n'ensomesa abantu ngeri ki gye basobola okusunsulamu Kasasiro oyo tumufune. Okuggyayo ekinyusi ky'ensonga eno tugezezzaako okutuukirira abavunaanyizibwa ku nsonga z'obutonde bw'ensi ku disitulikiti okutunnyonnyola we batuuse mu kwongera okutaasa obutonde bw'ensi wabula bano wakati mu kwebalama kamera zaffe batutegeezezza nti abasinze okwonoona entobazi nga bazirimiramu n'okugula ettaka ly'entobazi be bamu ku bakulembeze ku disitulikiti ng'obuzibu buno bunafuyizza nnyo enteekateeka y'okulwanyisa abantu abasaanyawo obutonde bw'ensi e Sembabule. Joan Nabawes ne Noah Kintu, BBS Telefayina.